Ekitongole ekivunaanyizibwa ku ddagala wano mu ggwanga Uganda ekya National Drug Authority kivuddeyo ne kirabula ne ssekulabula eri abantu abeegumbulidde omuze gw'okuggulawo obulwaliro wamu n'amaduuka agatunda amadagala mu bumenyi bw'amateeka nga tebalina biwandiiko okuva mu gavumenti oba giyite license. Mu nnaku zino enforcement unit etuuse mu drug outlets. Bwe tugamba drug outlets kitegeeza pharmacy, drug shop oba ne clinic. Okulabula kuno kukoleddwa Samuel Kyomukama akulira ebikwekweto mu kitongole kya National Drug Authority bw'abadde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olutudde ku yafeesi zaabwe ezisangibwa e Nakawa. The operation, 22 drug outlets were targeted, of which 14 were pharmacies, 4 clinics, 4 drug shops, and 2 merchandise shops found in possession of pharmaceutical products. Kubanga twafuna information eraga nti waliwo abatundira eddagala mu maduuka agatunda ebintu ebya bulijjo. Ono wano wasinziridde n'ayogera ku kikwekweto ky'ennaku 12 ekyatandika okuva ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi guno okutuusa olunaku lwa leero. Bano bakoze ebikwekweto ku bantu ababadde beegumbulidde omuze gw'okuggulawo amalwaliro wamu n'okutunda eddagala agabalibwamu 22 era nga eddagala eryakwatiddwa kuliko bokisi 118 nga libalirwamu ensimbi za kuno obukadde nkagamu butaano. Zino outlet 22 zonna twasanga tezirina license. Era bw'oba tolina license oba omenye etteeka erisaawo ekitongole kino. Awamu twakwata box z'eddagala 118 era lino ne tulijjayo ne tulitereka lyerimu ku bino bye mulaba zirimu liri ku police nenga odina tulijjayo ne tulitereka ng'etteeka bwe litulagira. Abamu ku bantu abanokoddwayo kuliko Aneta Atukunda, Katanaga Lawrence, Boyinza Teopista, Ama Susan nga bano batemeza mabega wa mitayimbwa ku poliisi ez'enjawulo mu kibuga Kampala era bano batutegezezza ng'omuze guno bwe gukontana ne ssemateeka w'eggwanga atwala ebyobulamu n'amadagala owa Act 206 era n'akubiriza bannansi okulopanga abantu abeegumbulidde omuze okukola bizinensi ezo mu bukyamu. So awamu I think abantu balinga 14 betwakwata bali ku poliisi era baguddwako emisango ku poliisi era bino tubigoberera tukimanyi nti waliwo emitendera abantu balina okuyitamu okulaba nti bafuna license era tuba twagala batuukirire ofisi yaffe. Ekitongole kino kitegeezezza nga bwe kitagenda kuleka bantu bano kugenderaawo wabula nga bakutwalibwa mu mbuga z'amateeka basobole okuvunaanibwa omusango gw'okuzannyira ku bulamu bw'abantu. Tulaba oba ensonga zisobola okugonjozebwa oba nga tezisobola kubanga waliwo abamu be twakwata nga bo ddala ne baba bakoze eki kiba kizibu okutereeza ensonga zaabwe. Mu ggwanga Uganda abantu abasinga obungi beegumbulidde omuze ogutandikawo bizinensi ez'enjawulo nga teziwandiisiddwa wabula kyabulabe nnyo omuntu okuggulawo eddwaliro okutandika okujjanjaba abantu nga talina lukisa okuva eri ekitongole ky'ebyobulamu. Gavumenti wano weesitukiddemu okusobola okulaba nga ekikolwa kino kikoma kubanga kikolwa kya butujju era nga kikwata kuzannyira ku bulamu bw'abantu. Doreen Josephine Nakiwala, STV Select ey'enjawulo.